singa okwata ensonga zaabwe n'oziweyinga obutuufu ku nsonga zaabwe bubeera butono lwakuba nti munange katokimanyi nti waliyo eyo agamba nti ha olaba ekintu kyamawulire saimu oba takyogedde sijja kikkiriza well and good naye ate gwe obwongo obukugamba ki mu generation eno gye tulimu ya internet google mukwano gwo saimu nga tannayogera kintu well and good bwakyogera n'oba ng'omukkirizaamu ye gwe oba ogattako matwatuka time wanonga wobo oyagala ensonga eyogerweko ina abantu botaibo ino okubira nti guni sawo oyogere ku kintu kino enawe batandika okuloza nti ba amaanyi kato ogenda otula wanonga kati nze mbonebone ne guni nange nina obwongo so nagenda yo nga walabe bagenda kasasulo nga wamwogera wansobola omwogera wabayogera ebyangezo ensolo bikolaki obyogera kakati abantu ne babaako akabinja k'abantu be bakkiririzaamu era nga we bakolaki nga we boogera naye ekisinga okukwasa ennaku nti abantu abawuliriza ne balema bo okufuna akasengejja tikati mu time gye tutuuseemu abantu bagoyinze against amadini gaabwe oli naakyawa munaddiini amukulira waba ontegeera olina wokyamu nadikiriza n'eddiini ogikooye bw'okyawa eddiini kitegeeza n'okukkiriza kukuvudde mu mutima olw'omuntu omu eyayogera ekigambo kyotaanoonyerezaamu n'otwala ekigambo kye abantu batandise n'okukwesioninga bakaikyo leaders edda ekitufuula abantu kwe kubaako ekintu ky'obuwangwa kyokkiririzaamu oba ontegeera ekikuprotectinga abantu bagoyinza against bakaikyo leaders baabwe lwa nsonga nti waliwo omuntu omu akola ki ayogera kati ate ekisinga okukwasa ennaku ate batandise okuswikinga okuva gye baali bayimiridde abantu gye babakkiririzaamu batandise okusala kakati nze ekibuuzo ekyange ababadde babakkiririzaamu babalese mu position ki so onaku olwaleero bwatutandikidde ono ke kaseera ffe naddala ffe abavubuka okuzuukuka tuyige okusengejja naw weliwe ngendo otandikira gundi Nduga, Hassan Nduga afulumiza oluyimba ndowooza oba 2 days ago nga yeevuma olunaku lwe yasisinkana President 7. Now my question is, Hassan Nduga ku myaka gyo nga yinza okuba n'abaana boyina tosobola babala ogenda otya ku trek ya President 7 ng'ekigendo ekikututeyo ssente? Lwaki judgment zaffe ne decisions zaffe tuzikola nga tuzibeesinga ku ssente? Oluyimba zinza okubanga music mulungi naye nze content nga nze simutwalanga I don't find it reasonable oba ontegeera omuntu omukulu okugamba nti kuva nasinga nakwata mu ngalo kikola akira ono mukyakaali ono wabulijjo mu mbeera gye tulimu ayinza okubanga akukolera naye omuntu omukulu bw'atuula emabbali bw'ati agamuvubuka oyo talina magezi kubanga banna abaali mu trek abamu baagendayo nga bamanyi nti wano wenfunira wano wenfunira ne wano wenkola ki ng'ogenza obaze oba okitegeera so kati osobola okukola oluyimba lero nga lukuyinza okukuyisawo nga lukola bulungi lukuyisawo lukutwala mu audience naye ate tekulaga nga muntu mugezi oba ontegeera kitutwala ku following nti ogenze mu trek olowooza ogenda kufunayo akasente tokafunye bogenze nawo mu trek bolaze nti kakati nze ngenze mu trek President 7 yasinga kati because tofunyeeyo ssente ng'obeesinga ku gwe nti tofunyeemu kakati ovuddeyo bwe yali agendayo yatugamba ali yatugamba twamuzuulira eri nti agenze pawo kasambu katono nnyo katono evuma olunaku lwe nakwata kabuta mu ngalo bwe lwavaako ebizibu eko emisuzi enjala nakula neegomba pulezidenti omutuuka bwe namukwata mu ngalo wange nafuna bizibu kadira bye yali ayimba nga basasula ekansula nakumbalaza kati mbonaabona lwe twava mu tulekera ne rodi yanguba nga bannangira ensimbi tiwanfa mu didi kitovaayo n'olaga esibisi lyanga buzizo omwana gwange kubonaabona babo baligeta lowooza ekirooto kyammwe kyalekya kumpunzika kyokka benaalemu matidde muli bazibu kibyokotogera ekitone nga kino kye nnina nga nsomeseza ggwanga mu nnyimba zenkune mu kuyimba omwali muva ssente ebidongo mwabiwera kati mbonaabona mugamba mwekengera covid oluulidde nti omuyimbi ng'omuyimbi I think one bad door sukka waawo oba ontegeera osukka waawo kati oyo nga mulese mutabani watamala emirundi pengepenge yani omulala awo emabegakaawo pembege yasukana waliwo yasukana jjanaposti kifaananyi kyaba yapostinga kya Museveni
amana achiswitching katonge ngowu ya inganga agenda asebengerera but then finally yasembeyo okugama anti afudde munupu ye mirundi junior now submission yange ku bachuka ekisoka abachuka nze sibalina akobuzibu beni nakobuzibu iye mwaba bakola chi ababa wagira ababa goberera babantegera ndi abana abo ebanga le bamaze ba bloggers bamaze ngabogera ebitali called ifona mabaloza anti muri struggle ngate abali muri mu struggle ngate mubyetaga ebanga den binji nyo babantegera eranga ebibade bawogera namwe mbira byako mugama anti nedda wadde tuline ekigendo kye twagala nicho netukola chi chino techiri part of it kola chi chino techijja kola twagala so indicators already ziba denga wonga muziraba era mze I also have a feeling inte government yeno siba siru bakwata munyani bakwata abantu abamu ne babateeka ene wamwe ne bogere bimwagala ebibasanyusa obontegera now we bat time wetu se bayino bashiftinga babaje babazeewa ewaabwe obontegera kali kitegeeza nti waliwo abantu abamu abakkiririza ennyo mu bano abalina okuvaayo nabo bagende nabo eri sema agenze kangende naye olagundi agenze kubanga manye ekintu kino ekya people power ekintu kya nupu kingegeje kyatandikamu n'atalina kyali akulo because lwali lutalo lwakwogera buli omu ne Simon Singa navaayo nenzija nenjogera ngoyinza okuluza I have a position esaazi no tugenda mu nupu tugere ku muntu kyali visible wano tugere ku segeni anza kuba talina na kifo kyonna kwimba seera bidda ayina ekifo kye baali bamuwadde mu nupu naye kimanyi nti nno bw'obanga onoonya faces ezokutuukirira zikuyambe ng'ogenda mu is one of them nenga yinza batalina position kuleka omubaka wa parliament n'okubanga memba oba kitegeera so kati abantu abalina moral authority okwogera on behalf of nupu nga meno swago gye babadde mbatono nnyo naye ate mu maaso g'abantu balaba abantu bangi nnyo kakati kino ekintu kye tuliko ekya President Museveni ekisooka bw'ogenda nokusaidi ey'abantu President Museveni reaction ye yinza okuba si ennungi eri awo babisi n'ebintu binnyo bebakoze bibadde waawo okubika obubisi bw'osooka okira wano kya bulijjo naye omuze guvuddewa abantu bagenze babika abantu ng'abantu basirika busirisi bwe bati lwakuba munanga akyogera mwakola katondo wammwe ne mukireka ne kigendera awo ne babika ne balwaza ne bavuma ne bavumaganya nga mutunula butunuzi bwe muti kyokka ekisinga okuluma nti abantu abo balinga bakatonda tebakwatwako era ne wabeera ku live osanga namba zofiti mugamba nti oli gundi yatugambye fe gundi kasita ayogera tetukwatamu so mu lockdown eno nga tuli ewaka mbadde nsaba abavubuka tutandike naffe okukozesa obwongo bwaffe naddala mu generation eno nga tusomye gundi bw'ayogera ayinza okuba ayogedde naye mutuufu nze n'omukulu gwe nalabako ng'ali mu kwogera ku pasita Bugingo nga byamwogera ayogera bingi naye mu byayogera ebingi nze kasita yabeera nga tasobola nakumanya nti nno kasayayita ekyaki ya pasita Bugingo Canon nga nenyera kanisa talimanyi awo nze bwenakulosi tosobola kwogera ku muntu nga nebitandikirako tobimanyi it is public knowledge nti ekanisa yo libagisa house of prayer naye oba togimanyi kati bino ebyomundu onaabitegeera otya nga nekkanisa erinnya lyekkanisa obukanisa tolitegeera naye n'ogenda tuna mu comments weti ng'abawagira bangi naye nga ekibuuzo omuntu waba asobola okusobya erinnya ly'omuntu gw'ayogerako ddala content osobola omukkiririzaamu in media bw'osobya erinnya ly'omuntu ne content agendako yenna abeera mufu yes so nga tuli wakasaawa zino bino byonna byetulabako birina byekitusindikamu ekintu kimu tulina okutandika okurikolinga byonna byetubadde tulowooza ngaffe abantu nga tonnasalawo kugamba nti no gundi mubi sooka weerowooleze gundi yaŋŋambye kino nekino nekino nze ŋŋanze obwongo buŋŋamba ki kubatali mwana muto gwe bategeerera by the time you have a smartphone oba laptop oba computer onakokolera ebintu byo gwe atali mwana muto gwe bagamba nti jedda wano nodda wano lwaki okkiriza omuntu okutegeerera mu buli kimu nga mmaliriza kakati mirundi gini waba agenda munupu nga oyo yagala kusasula mwani yabagamba nti mweno struggle waliwo yali agenda okukwata sente physical azibawo abaagigendamu nga bamanyiwo okufunira bagagga bavundu kati nabye buno obwana wala abaana abagenda mugundi eno nga bagifunyeemu.